atendereze bwe nga agulumizibwe olwekitaffe ettonda ne maama namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo ndi kitangala mbasindikira ekitangala ndikwagala mbasindikira okwagala ndi bumu mbasindikira obumu mbagwamba gwo kiwagula alizaala enkambwe gwakasuka kuzikira katonda atudde munda mu nze alamusa katonda atudde munda mu mmwe weewaawo buli omu buwangire bwe kantu ali mukisa guno nsooka ennamuseeko kuba olulyo abalangira akompozi n'abambejja ate nno awona enzira ku bataka mweno buli omu mu kitiimu otudde abataka b'obusolya akompozi n'abataka abagwa mu nyiriri ez'enjawulo obuweereza bumutuuse eri eggwanga muweebalege mwenna abalina kyemukoledde eggwanga lyattu bepo nammwe abalyazamaanyiza tuli basasuza muliro gwokka abatali yadde bakwatirwa ekisa awo nno kantusobaka bwange okulamusaako ku mwenna abatambula n'enteekateeka eyakuuma nyaffe buganda nga ekyali nsi eyeetongodde nga bwe gwali mu biro biri ku mirembe egyabajjajjaffe giri egyasooka era nga gyemyoyo gino mwe tutudde emikulu okusinga emibiri gyaffe weewaawo kaseera kabadde kawanvu nnyo nga tubulaganye ku maaso ne mu mpuliziganya y'ebigambo kyokka ng'emyoyo gyo gisigala giri kimu kubanga omu oyo yagattaganya nze naawe mu linnya Nyanzi mwe ntudde mwe mpisa okutuusa obubaka bwange eri mwe bekikwatako mwenna yadde nga weerowoozaako nti gwe omu ku bbo naawe ateerowoozaako naye ate nga era mu buteerowoozaako obwo era yeggwe omu ku bbo bekikakatako okulumirirwa ensi Buganda mu biro by'abajjajjaffe ebyayita ensi eno mu ngeri gye yawangibwamu gwali musingi ogwasimibwa nga muggumivu gwateekebwateekebwa nga baguzimba n'amabulooka oba n'amataffaali akaggumidde ate amagumu agataliserengerera enkuba ne bwerifuda emba okumala ebyeya n'ebisiibo weewaawo omulembe guno bingi nnyo tugezezaako okubisasisa kyokka kusiwa nsaano ku mazzi olw'ensonga nti tebirisasika obuganda tebuliserengerera kuvaawo kubanga kize kibeerawo emirundi mingi nga kyerabikira mu abo abaagala okubumalawo kyokka nga tekisoboka newankubadde ebiro bingi bize byetoloola era nga bingi bize beetera akaseera akazibu ennyo mu Buganda kyokka tekitulobeera ffenga abatongole okubeerawo n'okuluŋŋamya mu bwomwoyo bwe pompozi ne mu bwa kibirizimu mwe mututudde nga bwe gwali ku mulembe omubemba bwe gwavaawo ne tufundikira omulembe ogwo omuwawa ne tuyingirira omulembe guno ogw'ensi Buganda era bwe gwali ku kintu ng'abula n'ekyannabakka okujja kyannabakka mu kubula kwe era n'obuganda ne buzikiramu ekiseera ekitabumalaawo era okutuusa ekimera ky'ennanda bwe kyalandiza obuganda obujja ne buddamu ne butojjera buto mpozza ate nga bulaba olusenke olubadde lwokeddwa ne ludda buto kale nobwe buganda obwo obutalivaawo emirembe n'ennaku era abo bonna basuubira okubusaanyaawo nga batemye enkuyege keeteme essabo kale nno mukyo obubaka bwange bwandibeera obukulu gy'oli bwandibeera ekyokuyiga gy'oli kyokka ate wandibeera ky'ogenda okusomesa abaana bo enkya kubanga bino bye bintu bye tusaanidde okumanya ate bye tusaanidde okutambulirako
n'omusingi gwaffe ogugumidde ogwensi Buganda. Omuganda, ekikwisa Omuganda bintu bingi nnyo ate ng'osaanidde obirowoozeeko. Osaanidde omanye lwaki otambulira ku nnono eyabagibwa ku mutala nnono mu Busujju. Osaanidde omanye lwaki tulina bukulembeze bwa nnono bwetututwala so si bufuzi obw'ensi Uganda gye mulimu akaseera kano era gye musinza ng'abammwe abasinza ensi Uganda okuva ku nsi Buganda. Basawo ne bannyabo ku mulembe guli omuteeketeeke abaana baffe baateekebwateekebwa mu mitendera egy'enjawulo era nga nsaba tukomyewo enkola y'abajjajjaffe bali soogera ku baana bakitaffe. Newankubadde ffe tuzizzaawo okwo tugezezako okulwana kyokka bakitaffe bo beesibire gwa naggamba abazaalaffe mwe tuva. Kale nno gwe wenna gwe kikakatako njogera ku ggwe Omuganda, kikubeerere ekirowoozo mu mutima gwo ne mu bwongo bwo ekitalivaawo nti Omuganda yenna oteekeddwa okusimba omuti ogw'omutuba. Awakaawo ne wabeera wafunda watya, fissaawo akabangirizi afazaali okumpi n'olusalosalo lwawo w'otudde era w'osiisidde. Mutwa guno gujja kutuyamba nnyo mukuliza abaana baffe mu buwangwa era kikubeerere ky'amakulu nnyo ng'otegeeza buli mwana wo yenna omulenzi okukula so okukuula bwe bukomi bw'olulimi. Njogera ku kukula ng'akimanyi nti omwana omulenzi ateekeddwa okuba nga mukomazi era atendekebwe mu mirimu gyonna. Nkusuubula soogera ku kusuubula wabula okusuubula bwe bugagga bw'olulimi lwaffe obwo mu ngeri gye tusengekamu ebigambo ebyagala okufaanagana kyokka amakulu ag'enjawulo nga ge gabijjidde. Kale nno abaana baffe bateekebweteekebwe mu ngeri eyo ey'okubeera nga bamanya obukulu bw'ennono n'obuwangwa. Twandyebuuzizza nnyo lwaki bajjajjaffe baateekawo emituba era nga zezimu ku nsonga lwaki tutambula mu ngeri y'okulamiriza ennono yaffe oba okulamya n'okuwona ku mutuba kubanga kikulu nnyo. Bwe kiba nti ze ngoye zaffe ez'ekinnansi kyokka ate nga by'ebikunta byaffe eby'ekinnansi ate era nga leero ze mbugo mwe tukolera omukolo ogusembayo ku bulamu obwa kibirizimu. Kale nno abaana mbakulize mu ngeri eyo, muteeketeeke abaana baffe ab'obuwala mu ngeri bateekeddwa okukolamu emirimu okubira ddala awaka nga bakola omukolo omukulu ogw'omwana w'obuwala gw'okukyaba enku. Era nga bajjajjaffe bwe baakiteekateeka ku mulembe guli, tukomyewo n'ebigambo bajjajjaffe bye baakozesanga mu kutegeeza obuwoomi obufumbekedde mu lulimi lwaffe nga tukozesa ebigambo ebyo nga omwana okwebaka ne tumwogerako nti bw'abeera wa buwala olwo agenze kusenya nku oba kukyaba nku, olwo w'abeera omulenzi ne tugamba nti agenze mu kkomagiro oba agenze kukomaga. Kale nno tugezeeko okukomyawo ebigambo ebyo mpola mpola njogera ku mmwe bekikakatako nammwe abalowooza nti kibakakatako kyokka nga kibakakatako mu butamanya bwammwe. Obubaka buno nsaba mubutwale
kyokka ate mubutekese mu nkola, kubanga gwe musingi kwe twazimbibwa oba gwazimbibwako ensi yaffe Buganda. Bassebo ne bannyabo, abalangira n'abambejja, ensi Buganda yazimbibwa ku musingi muggumivu ogutaliserengerera. Abaana tubazzeeyoko mu nsoma yaffe ey'ekinnansi, newankubadde nga tekikulobera kubasomesa mu ngeri yo nga bw'oyagala ensoma y'abanyanyimbe nga bwe yajja, naye kulembeza nnyo ensoma yaffe ey'ekinnansi ku mitendera gyonna. Omwana asumuseemu ow'obulenzi muyigirize emirimu gy'embuga, abeere nga asobola okuweereza embuga. Kimukakateko obuta okukula ng'akimanyi nti ennono si kive era si kibi okukiraga eri mu banne. Mugezeeko amasabiro gaffe okugazza emiryango, okugajja emmanju, kyongere okulaga obwerufu n'ennono yaffe nti kya makulu nnyo era bwe kityo bwe kyateekebwateekebwa. Obudde bungi tubumalako nga tugenda mu machaachi g'abaana abantu ge baakola, kubanga gaabwe era nkoogerako nga machaachi. Kyokka ffe amasabiro agaffe ne gadda emmanju ne gafuuka ekibi gye tuli. Ngezeeko okuzza omusingi guli omuggumivu. Omwana mukuze ng'akimanyi nti okusinza mu nsinzi eyiye ey'ekinnansi si kive era si kibi, okusinga abaana be mbakuliza mu machaachi nga mubalowoozesa nti eri yewali ekirungi era yewali Katonda, togenda mu ssabiro. Kyokka nga n'eri ssabiro wabula bwongo bwammwe bwe bwawugulazibwa. Olumu ayogera ku ssabo nti ayogedde ekibi kyokka nga kiggwayo ssabiro, n'ekyaki mwagenze nga naye kiggwayo ssabiro. Kale nno tudde tuzuukuke, yesaawa tetunabeera kikeerezi, tukomyewo ebyaffe ebyasasika. Bakadde bange, mu bubaka buno bwe nkoze olwaleero, nsaba nakino mukitwale nga kikulu nnyo nnyini ddala. Ensi Buganda mugijje mu mbeera y'okugirowooleza mu nsi mu ggwanga Uganda, kubanga Uganda kitono nnyo okusinga ensi Buganda, kankiddemu gumu. Uganda kitono nnyo okusinga ensi Buganda. Ensi Buganda nnene era nkulu okusinga eggwanga Uganda. Kale natuula kirowoozeeko nnyo nga bw'oteekayo n'ebirowoozo byo nti ensi eno yateekebwateekebwa era nga ejjudde obuwoomerevu obufubutuka mu mubisi, yalisanyeewo etya nga kivudde ku ggwe eyateekebwawo eyalekebwawo ng'omukuumi? Buli omu omwoyo gumwotudde gutume gubeere mulwanyi okuzza ebyaffe. Abalowooza ku by'okukulembera nga muyita mu bukulembeze obwa pulezidenti mu nsi Buganda, ekyo muli ku kikyamu era mukyerabire. Ensi Buganda teyateekebwateekebwa ku bukulembeze bwa pulezidenti, wabula yateekebwateekebwa ku bukulembeze obwakabaka, kubanga ye nnono gyenjogerako. Omukulu mu butakulira mpya bbiri mwe muva n'abakulu ababiri obutafuga ggwanga limu. Kabaka tasobola kukulembera Buganda, ate pulezidenti
n'akulembera Uganda nga naye Muganda. Mwali mukifumiitirizzaako nti obuyinza bwani singa pulezidenti abeeranga Muganda ng'ate ne Kabaka Muganda akugeemaanyi gandi. Buganda nono, Buganda si mateeka ag'Abazungu, kubanga obwa pulezidenti mateeka g'Abazungu si ga nono eyaffe. Kale nno tulowooze nnyo ab'olulyo nga tubatunuulira enteekateeka yaabwe gye tuteekeddwa okubateekateekamu ngaffe abakoppi, nga bwe gwali mu lubereberye muffe mwe bava ate era mwe baliva ekiseera kyonna. Kale nno tubatunuulizenga nnyo eriiso ejjogi mu ngeri y'okubateekateeka n'oyo omulangira abaera asuliridde okulya engoma mu nteekateeka ye.